era tumwetaga ne kumukolo gwa kenza agenda kubeerako nolwo kyensaawa eno tetwagala ntalo sanywe tulimu tetusaakuliza maziga tugenda straight ku hotel tusalebotinge twogere tuzimba ne bitwala maso obusungu n'obukyayina entalo byabadde byonna byaweddewo olwensonga ffe twayogere ne muganda waffe kati mwe abaagala entalo abaagala obukyayina obujja muli baddemu okuletingamu embeera endala naye ffe tetulimu ebyo era musuubira genda ku muzikiti kwekalakasa oba kugenda kwa muntu mukulu ate muntu ali blessing ate muntu ali mpisa amanyi kiki kyayitamu ate ekyokubiri katikkiro baavuddeyo katikkiro ffe tutukulidde mu buganda katikkiro avaayo nayogera ekigamugo tuwulira tumala ndikifudde basaabasajja katikkiro avuddeyo n'agamba stop tetwagala ntalo mugwanga uganda namubulyanga omwana wainont tulina okuwuliza abantu abakulu abatusinga tubawa respect kubanga bali bazadde baffe n'olwekyo omuntu ayagala olutalo tolitawana okulinda kenzo ffe tugenda mu ssanyu kuserebutinga tuli bantu baddembe era twagala nsi yaffe ey'emirembe yonsonga ati tuli wano mu mirembe nasakyuyite uganda police etukuli mu mirembe ne tuwanaga ahedi mu mirembe n'olwekyo omuntu alwedde okulwana osobola okulyatinga awantu wonna nawe otegeka paati zo otegeke bigitalo yabuwanguzibuwanguzimwebale kubeerawo nyongala bagamba ntitwagala ensi yaffe tuwangana respect nabakulembeze tuwawe respect banaffe twagala bukulembeze bwoba oyagala bukulembeze sokowe respect abakulembeze bali mubufuzi nawe osobole okugenda eno ensi katonda yagifuga katonda waba agifuga temusuete nensi osobola okufuga somalia tewesobola okufuga libya eno ensi katonda yagifuga yalonda omukulembeze agikulembera katonda wanatusala jago mukulembeze aliko ajja mutuusa mu linnya erya allah naye si mu ntalo si mu bubi twakowe ntalo tuli bantu bakulu saagala kumanya bitankwatako oli mukulembeze wagwanga manabasidda mumuzeyi museveni kyayogedde abantu abakulu mbawa ekitiibwa n'olwekyo tomubuuza bintu ebyo kubanga pulezidenti wagwanga akyogerako lwakinkiddako kwebaza genero okutubeererawo okuva lwetwatandikira ddala era ono yennamyekozi omukulu genzo yessemyekozi omukulutusobola okwebaza kenzo yatukoledde semyekozi owota okwebala ennyo kenzo owota nga nkulembeddwa edi kenzo big boss lavuniga boss tuli wano tumulinze bimuli tubirina ate ndabulamu abawala abatinyirira temwepakira ku bavubuka abanyirira balavuniga tuli bavubuka abanyirira tujja kuwasa bawe musaata pirawo atufuukire ekizibu mubeere mu bwiki olaba omukazi abeera mukazigo emyaka etaano ngaagumikiriza lwaki bwova mugolofa nogendaebale nyo yamuwa omukisa agende yetayekenzo kyogamba yogera atamidde namugaa maama noonya sente tubeerewo tube bulungikenzo banaku sente zaalina sente zaalina yalina ebirala byalina okukolako ye maama yetaata yejjajja naalyogeddeate tewali mukwano gulina esente teri femuseeno olaba kati nobudde bulutulaakazinafugeratidde tunoonya sente olaba nerema tewamulabye eri ku mbaga yakayenga yagambye musanyuulabe byatuseeko negolowooza abituseeko ati abituseeko ngaakola owulidde kati kanzo waba amugambye maama noonya sente gwelwaki ogamba emyaka ebiri babalinda emyaka ngaegyo mukazi n'agamba oyo omulaba yandeka emyaka musanvu naye yakomaawo gyali eka. Yeah.